absolutely. I want to thank all my friends out there that are praying for me, that have prayed for me, that I pray for, and I always pray for. Subscribe if you have not yet subscribed. Abalabi baffe abalungi aba Emily Smith Corner tubaletedde bamayanja bagenda kuta akayimba kaabwe bakayita Mpulira Bulungi ku Lwokutaano luno naye tuyagadde tukuleetere ku binyunsi ebimu ebirimu ebyana. Jukira bamayanja abantu babadde ne controversies nyingi batwana nnyo banywa nnyo omwenge but they are very talented. Era Jose Chameleone nga mukulu waabwe baba waabwe mu ndongo. Bonna bakutteko sekinnoomu okuleka last born waabwe AK-47 yafa nga waliwo ebitagenda bulungi naye nga abaana bagenda sumulula omuziki bano Mpulira Bulungi kayimba ka mulembe mulabe just ebiddako video ebyabaddemu naye nga ku Lwokutaano kye mulina okukola mwekumire ku mukutu gwaffe gwa Emily Smith Corner ebirungi bikyajja naye mu subscribing Mushiaringa ate mukomentinge. Thank you, I sign out. See you soon, Dar es Salaam. We can't avoid mourning.